أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الناس ملك الناس، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amatenda amajjuvu nga malungi tugatenda n'ennyinigo Allahu subhanahu wa ta'ala. Oyo omulezi waffe nannyini kututandikawo oluvannyuma lw'okuba nga twali tetuliiwo. Oyo akkiriza n'olwaleero tubeere abalamu na weewaawo nti bangi bajjulukusa okuva mu bulamu buno obw'edduniya. Tumusabe asse ebyengera n'emirembe ku kitonde kye ekisinga ebitonde bye byonna, kye yasukkulumya ku bitonde bye byonna bye yatonda n'omukono gwe n'ebyo bye yatonda n'ekigambo kye. Era ng'ekitonde kino ye Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ate era tumusabe asse ebyengera n'emirembe ku bannabbi be bonna abaakulembera n'abo abakkiriza bonna. Abalungi ab'ebitiibwa, bannyinaze naawe muganda wange yonna gy'osinzidde okubeera nga owuliriza omusomo gwaffe guno. Tukwaniriza nate mu musomo gwaffe zibuka amaaso. Olunaku olwaleero zimaze okuwera ennaku 3 eziyise ku mwezi ogwa Rajabu, omwezi ogw'omusanvu. Tuli mu mwaka gwa 1439 ku kalenda yaffe ey'Obusiraamu. Bwe zityo era ziyise ennaku 20 mwezi gwa Maachi oba gwa 3 omwaka 2018 ku kalenda ya Grigore. Butereevu mu lunaku luno we tukomeddewo ne chapita yaffe eya 27 nga tukyali ku mutwe ogugamba nti Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Era nga we twogerera eno episode ey'omunaana gye tugenda okubeera nga tufuna mu katandi kano biidhini tabaraka wa ta'ala. Nyongera okujjukiza ku YouTube channel yaffe eri mu mannya ge gamu Zibuka Amaaso Lectures. Eyo nno gyagendayo subscribing, buli musomo gwonna ogunaaba guteereddwayo ojja kubeera ng'ogufuna biidhinillahi. Ate era ne Facebook page yaffe eri mu mannya ge gamu ga Zibuka Amaaso Lectures. Bw'oba ogirayikinze ojja kuba ofuna obubaka obukulaga nti waliwo ekiteereddwayo, nga n'olwaleero bwe tumaze okubeera nga tuteekayo ebifaananyi ebyo bye tugenda okubeera nga tuwulirako mu musomo gwaffe guno ogw'olunaku olwaleero biidhin tabaraka wa ta'ala. Emitimbagano gino gyonna tugiteekawo okubeera nga tuyambagana, naddala abatasobola kubeera nga bafuna omusomo n'ekifaananyi, nga bw'oba owulidde omusomo osobola okgenda n'onoonya ekifaananyi ekyo era n'obeera ng'okifuna. Butereevu engeri olunaku olwajjo gye tutaafunye musomo, olwaleero katugezeeko okubeera nga tufunzafunza ensonga eziwerako mu musomo gwaffe guno biidhini tabaraka wa ta'ala. Oba oli awo tubeere nga tufunza ku chapita ya 27. Butereevu ng'ate tugenda okugenda mu musomo gwaffe, ne bino osaana okwongera okubeera ng'obimanya mu chapita eno yennyini gye tuliko. Nga bwe twalaba mu ntandikwa nti omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yazaalibwa ku nnaku z'omwezi 12 Rabbil Awwal
omwaka gwa 571 ku kalenda eyaliwo ey'Abawarabu mu kaseera ako. Mu kiseera kyekimu ku kalenda ey'Abahindi zaali zisoma ennaku nga lumu, omwezi gwali gwa Jais, omwaka 628, yeyo kalenda y'Abahindi. Ate ku kalenda eya Gregory oba ey'Abachristians zaali zisoma ennaku 2 August omwaka 570, ng'era omwaka ogwo gwe tuwulira nakati ogw'2018. Mu biseera ebyo gyali gikyali emyaka 507 egyali gyakayita. Essaawa ezigambibwa okuba nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ze yazaalibwako mu Pakistan, obudde bwabwe zaali essaawa 10:20 ez'okumakya. Ate mu Saudi nga bwe yali eyitibwa nti Arabia mu kaseera ako, zaali essaawa 3 ez'okumakya:57. Ate bwe tugenda mu budde obw'Abahindi bagamba nti zaali essaawa 7:16 ez'omutuntu. Bwe budde obwo obwogerwako ku sayidi ez'enjawulo nga banyonyola ku budde obwazaalibwamu omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufundikira tugamba nti wallahu ta'ala alam. Butereevu ate nkwaniriza muganda wange wenna gy'osinzidde omulundi omulala mu episode yaffe eno ey'olwaleero. Butereevu nga bwe twafundikidde oba bwe twafundikira mu episode yaffe eyali ey'omusanvu, nga tulabye ku musajja gwe baali bayita Bukhaira eyali omumonko omuju, nekigambibwa nti yali mu Christian, eyalagira oba eyasaba Abu Talibi abeere ngazza omwana ono Muhammad sallallahu alaihi wasallam e Makka, oluvannyuma lw'okuba nti yamukakasa era n'amulabako obubonero obwa nnabbi eyali agenda okugoberera oluvannyuma lwa nnabbi Isa alaihi salatu wassalaamu. Era n'amugamba nti singa abaju bali abakyamu bamulaba tebagenda mumulekera bulamu, bagenda kukola ekisoboka obeere nga tomuzza Makka. Bw'atyo Abu Talibi yasalawo n'afuna abasajja mu konvoyi gye baalimu, n'abasaba era n'abalagira basobole okubeera nga bazza Muhammad sallallahu alaihi wasallam e Makka. Yasobola okuggusa kino ekyali kimuleese eky'obusuubuzi, ate oluvannyuma ajja kubeera nga amusinkana. Fi riwaaya kigambibwa nti Abu Talib yennyini yakyuka n'agenda nabo be yali azze nabo ne baddayo e Makka. Amakulu abalala ne bagenda ne basuubula, ye n'addayo e Makka ne Muhammad, naye nga ekyasinga okubeera nga kyegattibwako abamanyi nti Abu Talib yafuna abasajja mu konvoyi yaabwe nga bwe baali, bw'atyo n'abeera nga adda aba abalagira bazze Muhammad sallallahu alaihi wasallam e Makka. Mu kaseera kano
mu kuddizibwayo kwa Muhammad ku myaka gino 12 mu konvoyi eno gye baalimu mwalimu n'abato abalala 2, omu gwe bali bayita Abubakari era nga bwe tugenda okumulaba mu maaso, era ng'omulala ye Bilaali era naye nga bwe tugenda okubeera nga tumulaba mu maaso biidhini tabaraka wa taala. Kigambibwa nti abantu bano bombiriri Abubakari ne Bilaali nabo beegatta ku lugendo luno olw'okudda e Makka nga baddayo ne Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Era mu mbeera eno oluvannyuma lw'olugendo luno baatandika omukwano gwabwe ogwali ogw'enjawulo, era nga bwe tujja okubeera nga tubiraba Abubakari yaani, Bilaali yaani, bonna tujja kubeera nga tubalaba biidhini tabaraka wa taala mu maaso ddala mu chapita eno yennyini gye tulimu. Mu kaseera kano abantu bano bombiriri Abubakari ne Bilaali era omukwano gwabwe gwawangaalira ddala ne Muhammadi sallallahu alayhi wasallam okutuukira ddala mu myaka gyabwe egy'obukulu, naddala Abubakari. Mu kaseera kano ne Abu Talibi nga tumaze okukakasa nti Muhammadi sallallahu alayhi wasallam ne banne baddiziddwa e Makka, nga Abu Talibi abawadde abasajja abaali bagenda okuba nga babatwala okubazza e Makka. Jjukira olugendo luno baalutambuliranga ekiseera ekyawerera ddala, emyezi gyekulungulanga. Bw'atyo luno lwe lugendo Abu Talibi lwe yasembayo era lwe yakomako okubeera ng'afuluma Makka ng'agenda okubeera ng'asuubula. Ku lwaki? Kubanga ddala yakakasa ku ebyo byonna bye yali awulidde ku Muhammadi nti ddala agenda kubeera omuntu ow'amakulu ennyo okusinga bwe baali bakirowooza. Era kino Abu Talibi oba taata wa Talibi mwana wattu yakimanya era n'akikakasa, era kye kyamuleetera okubeera nga asigalira ddala e Makka n'ataddamu kufuluma Makka nti agenda Siriya kusuubula. Olw'ensonga yatya obulabe buyinza okutuuka ku mwana ono, era yasigala ewaka oba yasigala mu Makka nga mwakolera emirimu gye asobole okuba nga alabirira bulungi abaana be bano bonna be yali alina. Ebiseera ebimu yatwalanga abaana bano mu butale obw'enjawulo n'abayigiriza okusuubula, naddala Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Wabula Muhammadi bw'ataabeeranga na taata we muto Abu Talibi yabeeranga mu kulunda, era Abu Talibi olumu yatwalanga abaana bano eyo gye baatontomeranga engero. Bwe tubeera ku kutontoma omwabeeranga abasajja bakulu abaayogeranga engero ku ebyo ebyafaayo eby'enjawulo naye nga babitontoma butontomi. Era Muhammadi sallallahu alayhi wasallam naye talina lugendo lwe yagendako lunene oluvannyuma lw'olugendo lwe olw'okuddizibwa okuva e Siriya emyaka gyekulungula, nga Muhammadi sallallahu alayhi wasallam omulimu gwakola gwa kulunda nsolo omulimu gwe yakolanga gwali gwa kulunda nsolo za taata we omuto Abu Talibi wamu ne abantu ku kitundu abo bonna abaali bamutaddemu obwesige mu kaseera ako. Era mwatyo Muhammadi sallallahu alayhi wasallam mukadde kano mu mbeera zino zonna ze yatambulirangamu emyaka gyekulungulira ddala ng'alunda, era yatuulanga wansi n'ayongera okulowooza kubanga kyali mu mbeera ze za bulijjo ekyokulowoozanga nga naye talina kirala kyalowooza wabula nga asinziira ku kulowooza kwe oba nga asinziira ku ebyo byonna byalaba mu bulamu bwe. Ekyo nno ne kimuleetera okubeera nga alowooza ku oyo nannyini ku bitonda. Obudde bwe bwawungeeranga yatunulanga ku ggulu n'alaba obulungi bwalyo, n'alaba obukulu bwalyo, butya bwe lyawundawundibwa, n'atunuulira ebintu byonna byali bimwetoolodde. Mwana wattu, omuntu yenna afumiitiriza ku ebyo ebimwetoolodde y'oyo
asooka okufumitiriza ku Allahu subhanahu wa ta'ala, kubanga tuyinza kufumitiriza ku ebyo ebyatondebwa nga tufumitiriza ku oyo yabitonda. Osooka kulowooza ku oyo yabitonda n'olyoka ofumitiriza ku byo byennyini. Bw'atyo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu kaseera kano yayongera okubeera nga awangalira mu mbeera efaanagana bw'etyo, nga naye ddala ye Allahu subhanahu wa ta'ala yali amuteekateeka okumutuusa ku ekyo ye kye yali ayagala, ng'amuyisa mu siteegizi zino zonna abeere ng'amutuusa ku ekyo kye yali ayagala. Ku myaka 15 omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam gye yali atuuseeko, kigambibwa waaliwo entalo ezatandikawo nga zitandikawo wakati w'ebika by'Abawarabu, era entalo zino baaziyitanga Haribul Fujal. Haribul Fujal z'entalo ezatandikawo nga kino nno z'entalo ezatandikawo ebika by'Abawarabu eby'enjawulo, era byali ebika 3, naye nga batandikawo entalo zino mu kaseera kano baali balina n'emyezi egy'emizizo, ng'olwali bw'olengera nti mu Busiraamu baali Bawarabu mu biseera ebyo, naye nga bwolengera olwaliro nti mu Busiraamu tulina emyezi egy'emizizo. Agamba omwezi guno tekyandibadde kirungi n'ogukoleramu ekikyamu kyonna oba ezzambi eddene oba ezzambi lyonna bw'oba nga olitegedde. Nabo balina emyezi gyabwe egy'emizizo era nga tebakkirizibwa kubeera nga balwaniramu. Kakati entalo zino zaali nnya ezaaliwo. Olutalo olwasookera ddala lwaliwo omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kigambibwa yali alina emyaka oba yali awezezza emyaka 15. Olutalo luno lwatandika n'omusajja yali ava mu kika eky'Abakinaani. Ekika kyenjogerako nga bw'olengera olwaleero nti tulina ebika by'abantu wano mu ggwanga lyattu Uganda. Waliwo ekika eky'Abatoolo, ne wabeerawo n'ekika eky'Abaganda n'ebika ebirala nga bw'obiwulira, oba zibandiyise tribes. Kati mu kaseera kano waaliwo ekika eky'Abakinaani, era nga bano mwalimu omusajja omu yayimirira ku magulu ge n'agamba, nze musajja asinga okuweebwa ekitiibwa oba ow'ekitiibwa okubasinga mwenna Abawarabu. Mu biseera bino omukadde kano, era musajja ono n'agamba bandibadde bamuvunnamira. Omusajja ono bw'ayogera bino byonna, waaliwo eyamuli awo emabbali omusajja omulala eyali ava mu kika eky'aba Hawazin. Hawazin nayo tribe mu Bawarabu, era nga yali evamu omukyalo oli Halima eyawuyonsa omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kati omusajja ono okuva mu Bahawazin ng'amaze okuwulira oli ava mu Bakinaana nti yali yeefudde ow'ekitiibwa owa waggulu mu Bawarabu, n'agamba tekisoboka, kwe kusikayo ekiso n'amusala ku kigere kye oba ku kugulu kwe, ng'owa Hawazin yasaze kwona abadde yeeyita nti yeewa ekitiibwa okusinga mu Bawarabu bonna, ng'ava mu kika eky'Abakinaana. Awo nno olutalo we lwatandikira. Abakinaana ne badda emabega wa Mukinaana munnaabwe, ne bana bava mu kika eky'Abahawazin nabo ne badda emabega wa munnaabwe. Awo bonna ne bajjayo ebitala ne batandika, olutalo ne lutandika, era terwali lwangu. Ebika bingi eby'abantu abaakafiiramu ab'enjawulo. Mu kaseera kano entalo zino zaabeerangawo olw'okuba nti abantu bano baali tebaagala kunyoomebwa yadde kuyisibwamu maaso, nga buli kika kyali kyagala kye kiba kibeera waggulu. Mu kaseera akalala
oba olutalo olwokubiri wano tuzze kati n'ennyima bali ku ntalo zino. Olutalo olwokubiri lwaliwo wakati w'Abakuraishi n'Abahawazin. Oluvannyuma lw'omukyalo omu okuba nti yalumbibwa, omukyalo omu ku b'ekika kino oba ku kimu ku bika bino yalumbibwa n'ayisibwa bubi nnyo, ne bategeera muntu wa kika kye yazze n'alumba, era oluvannyuma ne babeera nga baalwana. Olutalo olwo lwali wakati w'Abakuraishi n'Abahawazin. Olutalo olwokusatu lwali wakati w'Abakinaana era n'Abahawazin. Kino nno kyava ku musajja omu eyali ava mu kika eky'Abakinaana okubeera nti yali azaamaanya omulala, yali azaamaanya ebbanja eri omulala okuva mu kika eky'Abahawazin. Era bwe baali mu kukkaanya ne bategeeragana, ne balemagana okukkaanya n'okutegeeragana, bwe batyo olutalo nabo ne babeera nga baaluggulawo era ne lutandika. Olutalo olwokuna lwe tugendereddemu era nga lwe lwasembayo lwe lutalo olugambibwa nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye yalwegattamu. Olutalo luno lwali wakati w'Abahawazin n'Abakinaana, wabula n'Abakuraishi baali balina okuluyingiramu olw'ensonga zaabwe ze baalina. Mu kaseera kano olutalo luno lwatojjera nga Abakuraishi baali balina okulwanirako Abakinaana. Mu lutalo luno Abu Talib teyayagala kwegatta mu lutalo luno, wabula oluvannyuma lw'okulaba nga banne baali balwegasseemu, Abakuraishi, yali talina kyakukola okuggyako okubeera nti naye yali alina okuluyingiramu. Wabula ekyali kimuganya okuyingira mu lutalo luno kwe kuba nti omwezi guno gwe baalimu gwali gwa mizizo, baali tebakkiriza okubeera nga balwana. Naye oluvannyuma lw'okulaba nti Abakuraishi baali baluyingiddemu, Abu Talib yali talina wabyegaanira era naye yali alina okuluyingira. Era kigambibwa yagenda ne mutabani w'ono Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oba omwana we gwe wandiyise ekizibwewe, n'ayingira naye mu lutalo luno. Wabula omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam talina gwe yalwana naye okuggyako okubeera nti yakuŋŋaanyanga busaale obw'abalabe bwe baakasukanga ne bukuba miisi, ye ng'agenda bukuŋŋaanya bwonna ng'abuleetera taata we omuto, ng'ate taata we omuto ye abukozesanga ekyokulwanyisa ng'abuzzaayo. Ekyo nno kyaliwo mu biseera ebyo. Era oluvannyuma ennyo olutalo luno lwali lulemye okuggwa. Baatuula ku mmeeza nga bamaze okulaba nti batandise okumenya amateeka, olaba batandise n'okulwanira mu myezi egy'emizizo. Bwe batyo ne basalawo ne bakola endagaano obutaddamu kubeera nga beggulako entalo ebika bino byonsatule, era ne kibeera nga bwe kiti bwe kyakomekkerera. Kigambibwa entalo zino zaamala emyaka gyali 9 ku myaka 10, wakati w'emyaka 9 n'emyaka 10. Oluvannyuma ennyo ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam awezezza emyaka 20, yatandika okufuna olw'ekisa kye, olw'empisa ze, olw'obuntubulamu. Yali musajja mukkakkamu era ng'ayogera mpola mpola. Yali muntu atabubbuuka mu kwogera, ng'ate buli kyayogera kyonna asooka kukirowooza n'okukisengejja. Muhammad yafuuka ow'enjawulo okuviira ddala wansi. Bw'atuuka mu myaka gye egy'ekivubuka ate ne yeeyongera ddala okubeera ow'enjawulo. Era Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatandika okufuna obwesige okuviira ddala mu bantu. Era waliwo omusajja mukulu omu eyali takyalina busobozi mu kusuubula, bw'atyo n'amuwa omulimo Muhammad sallallahu alaihi wasallam abeere ng'amuyambako okumusuubulirako mu butale obwali mu bitundu bino
eby'Obuwarabu mu kaseera kano, era n'amusuubiza nti amagoba gonna ge banaaba bakoze Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali agenda kufunako amakkati ku magoba ago, ne nannyini bizinensi afuniko amakkati ate ne kapito naye nga bwe yeeyongerako. Era Muhammad bw'atyo yakkiriza n'abeera ng'akola akalimu kano mu kumupangisa kwe baali bamupangisizza, n'asalawo abeere ng'akakola mu myaka gye gino egy'ekivubuka gye yali mu myaka 2 n'emyaka 21 mu myaka egyo gyombiriri. Mukadde kano Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatandika obusuubuzi obwali successful ennyo mu bulamu bwe, nga buli kye yakolanga mwana wattu kyayitangamu. Era mu kaseera ke kamu bye yatundanga tekwabeerangako yadde kubageininga, olw'okuba baali bamumanyi nti musajja wa mazima, baali bamumanyi nti musajja ebintu bye byonna akigamba lumu nga kyekyo mu butuufu bwakyo. Kati tewaabeerangawo okulamuzanganya, bw'atyo bwe yasuubuzanga ate naye bwe yasuubulanga. Bwe yatuukanga ku dduuka ly'omuntu n'amulamulira nti kino kyazino, oba ku mudaala gw'omuntu n'amulamulira nti kino kyazino, ng'asasula busasuzi nga naye bwe yalamulanga. Tekwaliko ebintu wallaahi ate nkiryako zino, ate wallaahi nkiryako zino nyongeraako, tebyaliwo ku mudaala gwe ye Muhammad, olw'obuntubulamu n'obwesigwe abantu bwe baali bamutaddemu era bwe baali bamumanyiimu. Mu kaseera kano nga bwe tugambye nti waliwo omusajja eyali asazeewo okubeera ng'amukozesa, ng'amusasula ku magoba ebitundu 5 ku 100 eby'amagoba. Era omusajja ono yali akuliridde nga takyasobola kubeera ng'asuubula. Mu kaseera kano kino kyayongera okusitula Muhammad sallallahu alaihi wasallam amadaala. Abantu ne bongera okumumanya, ne bongera okumwogerako nti bannange Muhammad, buli omu yenna ng'anoonya Muhammad. Waliwo omusajja mukulu omu yajja okumugulako ebintu. Bw'amala okubimugulako, bw'amala okumugamba, omusajja n'amugamba ebyo bye ngenda okutwala. Muhammad n'abyawula ku ebyo bye yali ayina. Omusajja n'amugamba nti naye kangendeko ne wano ku sayidi eno mu katale kano ak'egimbi mbeeko ne byengula, ngenda kudda olw'eggulo mbeere nga mbinona. Muhammad n'amugamba kale ojja kunsangawo. Omusajja n'agenda. Omusajja bw'atuuka eyo Allah amwerabiza okudda. Ekiseera kiyita, omusajja akomawo. Agenda okukomawo asanga Muhammad sallallahu alaihi wasallam oyamulesse eggulo limu nga nakati waali, nga n'akatale oba baali bakolera obudde buleka okuba nga bwali bufunze. N'amugamba ssebo, ate wampitako ebintu bye wanteresezza munnange bibino ono era mbadde nninze ggwe. Omusajja yeewuunya nnyo Muhammad. N'amugamba obadde olinze nze okuviira ddala eggulo? N'amugamba ye, okuviira ddala eggulo mbadde nninze ggwe. Amakulu yabeerawo, n'asulawo ng'ayinza omusajja ono, ng'abalala bonna baali bavuddewo. Omusajja ono yayongera omukakasa n'agamba nti ddala musajja ggwe oli w'amazima, oli w'amazima. Era omusajja ng'akwata mu nsawo ng'asasula zennyini ze baali bakkaanyizza ku bintu. Era Muhammad sallallahu alaihi wasallam talina kye yayongerako yadde nti nakulinze nnyo kati nyongeramu, nedda. Wabula ekyo kyennyini kye yasaba era kye baamuwa. Mu kaseera kano omusajja wamala okutwala ebintu bye, ne Muhammad naye n'abeera ng'asitula ebyo bye asobole okubeera ng'avaawo yeeyongereyo. Kino nno bye bimu ku ebyo byaleetera Muhammad sallallahu alaihi wasallam okubeera ng'ayitibwa al-alamin oba ow'amazima ennamaddala. Mukadde kano
Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeeyongera okufuukira ddala ow'enjawulo mu bantu bonna mu Makka, era yatandika okufuna emikisa. Abasajja n'abazadde ab'enjawulo baatandika okuleeta bawala baabwe oba baatandika okumwagaliza bawala baabwe, wabula Muhammad n'abagamba nti yali tayimiridde bulungi mu nsawo mu mbeera y'ebyenfuna, era musajja wattu teyasobola kubawasa. Mu kaseera kano Muhammad sallallahu alayhi wasallam yali akyabeera mu maka ga Abu Talib, taata we omuto, era mu maka gano Muhammad yali muntu ali close ku buli muntu yenna mu maka gano, okuviira ddala ku taata Abu Talib, maama Fatima. Abaana, mu baana bano mwali Jafari yali omuto, nga mulimu ne Akil yali mu myaka 13, ate nga mwalimu ne Talib yali mu myaka gyegimu ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam gye yalimu. Era ono Talib yeyavaako okubeera nga anko wa Muhammad ono bamuyita Abu Talib oba taata wa Talib. Mu kaseera kano Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu maka gano mwe yali awangaalira, kyekulungula era waayita ebbanga Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabeera nga atuuka ku myaka 25. Yali afuukidde ddala omuntu omumanyifu, omwesigwa, yali aweebwa ekitiibwa ku buli muntu yenna, kubanga naye yali awa ekitiibwa ku buli muntu yenna. Abasajja abakulu mu bika eby'Abawarabu baali bamumanyi, abavubuka baali bamumanyi, abaana abato baali bamumanyi, buli omu yenna ng'amuwa ekitiibwa kye, kubanga naye yali abawa ebitiibwa byabwe, era nga bamumanyi ng'omuntu eyali omutukuvu. Mu myaka gino baali bamumanyi ng'omuntu eyali omutuukirivu, era nga bamanyi bulungi nti ddala ye amagezi ge ag'omunda gaali ga njawulo ku bantu abaaliwo mu Makka mu biseera ebyo. Mu kiseera kino Muhammad sallallahu alayhi wasallam yali musajja mukkiriza, era nga akkiriza mu Allahu subhanahu wa ta'ala, oyo Katonda nannyini kutonda nsi, era yamusinzanga n'omutima gwe n'omwoyo gwe. Muhammad teyasinza ku masanamu ng'Abawarabu bonna abaaliwo kye baali bakola. Era Muhammad ye yali asinga abantu bonna abaaliwo. Yali wa kisa, yali wa mazima, yali mwesigwa mu Makka. Abantu baatuuka okubeera nga bamuteresa ebyobugagga byabwe, nga bamwesiza. Abasajja abakulu ne bamuteresa ebyobugagga byabwe, ng'olwaliro bw'onalaba musajja mukulu n'akwata ebyapa bye byonna eby'amataka n'abiteresa omuvubuka, nga talinaamu yadde kweraliikirira nti agenda kubitwala abisinge. Oyo naye yali Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu myaka gye egy'ekivubuka, ddala emyaka 25. Muhammad yali amanyikiddwa okuba nti yali ava mu kika ky'Abakuraishi, era bamuwa tayito ya Al-Amin, omwesigwa. Muhammad sallallahu alayhi wasallam Allah yamuwa bino byonna nga ye Allah alina ekigendererwa kye. Era Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamala ebbanga oba ebiseera bye eby'eddembe, oba ebiseera ebimu yabeeranga yekka ng'asiriikiridde mu mpuku emu eri olusozi oluliraanidde Makka oba olwesuddesudde ne tawuni ey'e Makka, be bayita Mountain Hira. Olusozi luno olw'e Hira teruli wala nnyo ne Makka, era nga bw'olengera ekifaananyi ekigoberedde
akatambi kano bw'oba tosobodde kukiraba gendako ku Facebook page yaffe ojja kubiraba mu angles ez'enjawulo. Ku Facebook tuteekayo ebifaananyi ebiwerako naye akatambi kano kasobola okutambula n'ekifaananyi kimu kyokka. Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bw'olengera empuku eyo gye yatuulanga n'abeeranga alowooza ku Allah wamu n'okubeera nga yamusaba obanga amutendereza mu ngeri gye yakakasa nti ye yali entuufu mu kiseera kino. Mu kaseera kano mu Makka mwalimu omukyala nnamwandu eyali omugagga naggagga oba gwandiise naggwadda. Omukyala ono yali nnamwandu wabula nga yali mukyala mulungi nnyo, yali mu myaka 4 n'emitonotono egigwamu naye yali mulungi nnyo. Era omukyala ono yali musuubuzi oba yali business woman. Omukyala ono yafuna abasajja bangi abamwogerezanga mu kaseera kano wabula nga tetunaba kutuukayo ku bamwogerezanga. Omukyala ono yali tasobola kubeera ng'agenda kusuubula olw'okuba nti yali mukyala ate ng'alaba mu butuufu yali asaanidde okubeera n'omuntu amuyambako. Era omukyala ono yateranga okupangisa abasajja ab'enjawulo bamuyambeko, bagende bamusuubulireko mu nsi ez'enjawulo wamu ne mu butale obw'enjawulo okutunda wamu n'okusuubula ebyamaguzi. Mu kaseera kano omukyala ono bw'awulira ku mwesigwa bwe baali boogerako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayagala abeere nga amusinkana. Era ku bye yawulira byonna ebyali bimwogerwako ne yeegomba nnyo abeere nga amukoleramuko naye oba amukolerako ku mirimu gye. Omukyala ono Khadija lye yali erinnya lye. Tugenda kumulaba mu chapter eno yennyini nga tulaba ku ntandikwa ye mpaka ku nkomerero ye. Omukyala ono Khadija byonna ebyali bimukwatako n'olunyiriri lwe lwonna nga bwe tujja okubeera nga tubiraba. Kati omukyala ono Khadija bw'amala okutegeera n'okuwulira ku byali bikwata ku Muhammad mu mbeera za bizinesi sallallahu alaihi wasallam, bw'atyo yasindika omubaka abeere ng'amuyitira Muhammad asobole okuba ng'amubuulira ku ekyo kyeri amwagaza eky'okugenda amusuubulireko e Syria. Era omukyala ono n'asuubiza nti agenda kubeera amusasula omusaala ogwali omunene. Omusaala guno omukyala ono yasuubiza okubeera nga agukubisaamu emirundi 2 okusinziira ku ogwo omusaala gwe yasasula abasajja bano abalala abaali bagenda okumuyambako okumusuubulirako mu bitundu eby'enjawulo. Era Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'amaze okuwulira bino byonna yakkiriza, kubanga naye yali yeegomba okukolerako ku bagagga mu kaseera ke kamu. Era Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye yali ayagala omulimu. Mukadde kano yakkiriza akolera omukyalo ono Hajara, era omukyalo ono n'amutikka kago eyali ennene. Teyakoma ku ekyo, n'amuwa n'omuyambi eyali omuvubuka omuto gwe baali bayita Maisara. Maisara yateekebwa ku lugendo luno ng'abuuliddwa oba Khadija yagamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti Maisara agenda kubeera amuyambako ng'omuweereza we. Maisara yali muddu ku baddu aba Khadija. N'amugamba nti Maisara agenda kubeera amuyambako ng'omuweereza we agenda okumuweerezaako mu lugendo luno. Era mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu kaseera kano nakkiriza ku myaka 25 gye yaliko
nakkiriza omwana ono Maisara abeere ng'agenda naye. Mukadde kano baatandika olugendo lwabwe olwali lubongerayo e Siriya. Mu lugendo luno Maisara omuddu ono omulenzi ono lwe yamala ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam baayogera bombiriri, bingi bye yamulabako, bingi bye yamuyigirako, obukkakkamu bwe. Era omwana ono Maisara ne yeegomba nnyo Muhammad ku mbeera ze zonna ze yali awangaalira mu n'embeera n'engeri gye yali yeeyisaamu n'engeri gye yali ayisaamu abantu. Era Maisara n'alaba nga Muhammad yalina enjawulo ku Bakuraishi ye baamanyi. Mu lugendo luno Maisara alina ebintu bye yalaba nga si bya bulijjo. Ebintu bibiri byatuukawo naye nga biraba n'akakasa, era ye n'alaba nga si bya bulijjo ku bintu bye yali alabyeko era nga yabiraba ku Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ekisooka, bwe batuuka mu tawuni ey'e Busira oba Basra e Siriya nga bamaze okuyingira, waaliwo omusajja omu, omusajja mukulu eyali omumonko. Abantu bano bafuna we bawummulirakooko nga Maisara bwe yali omuweereza wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad afuna kooko mu muti we yeggamira ku kasana. Emabbalibbali ew'omuti guno waliwo ennyumba yali yeesudde. Kati Maisara aba alina by'akola, ne wajja omusajja Omukristiyani okuva mu baju be twayise abamonko. Kwe kubuuza Maisara, n'amugamba nti ani oyo atudde wansi w'omuti? Maisara kwe kumuddamu nti oyo omu ku Bakuraishi ab'omu Makka abakuuma Kaaba. Omusajja ono mumonko ye ku kye yali alabye ekyabuzaabuza Maisara, era Maisara kye yavaayo nga tategedde. Omusajja ono mumonko yamuddamu n'amugamba nga Maisara amaze omugamba nti oyo omu ku Bakuraishi ab'e Makka abakuuma Kaaba. Omumonko n'amuddamu n'amugamba nedda, wabula oyo ye nnabbi wa Allah atudde wansi w'omuti. Maisara kyasigala kimulumya omutwe era nga kimububbye omutwe, teyakitegeera omusajja ono kye yali ategeeza mu kaseera kano. Ensonga ey'okubiri, baba batambula nga Muhammad sallallahu alaihi wasallam alina ensolo gy'atuddeko eri mu maaso ekulembedde eya Maisara. Maisara agenda okulengera bamalayika ababiri be yalabako naye yennyini n'amaaso ge, mu ngeri yonna gye yabalabamu nga babisse ebiwawatiro byabwe oba bakoze ekisiikirize ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu kasana akaali keememula pereketya, mu kaseera ako akaali ak'ettuntu, nga naye bataddewo ekikome. Yoona atambulira ku nsolo naye ng'alina ekikome ekyali kimugoberera. Ekintu kino nakyo kyalumya Maisara omutwe, n'avaayo nga tabitegedde bulungi. Oluvannyuma ennyo okusuubula kuno nga kumaze okubeera successful, bw'atyo baakomawo e Makka. Era bwe batuuka e Makka, Maisara yatandika okuyimiza Khadija. Muhammad sallallahu alayhi wasallam yawaayo byonna nga bwe baali babikoze, era oluvannyuma nga amaze okubiwaayo naye ne bamusasula omutemwa gwe, n'agenda
Maisara yanyumiza Khadija ku ebyo byonna yali alabye, kubanga Maisara yagendanga mbega ku sayidi emu okulaba biki byonna byali bigenda mu maaso, n'amubuulira obusuubuzi nga bwe byali bigenze mu maaso byonna, ng'obwesigwa n'obwenkanya obwaliwo nga Muhammadi asuubula n'okutunda mu butuufu bwali bwa njawulo. Wabula era Maisara ku ebyo yalabanga ebyamagero ku Muhammadi byonna yabyogera. N'empisa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ze yeeyisangamu n'abantu wamu naye yennyini nnyini Maisara. Era Khadija yayongera okwagala n'okwenyumiriza mu Muhammad okubeera ng'amukolera. Khadija ono yali mukyala eyali nnamwandu nga bwe tukirabye oba nga bwe twakikoonyeeko, naye abasajja bonna abajjanga gy'ali okumwogereza abaali abagagga bonna tekwaliko yali amutuuka, amakulu tekwaliko wa sayizi ye nga bwe tuyinza okukyogera bwe tutyo. Omukyala ono yali mulungi, yali ayina empisa, yali mukkakkamu. Khadija tujja kwongera okumulabako bingi nnyo radiyallahu anha. Mu kaseera kano yafuna ebirowoozo eby'enjawulo ku Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Era omukyala ono Khadija radiyallahu anha ng'afunye amawulire ag'essanyu ku Muhammad, yeeyongera okunoonya butya bw'ayinza okubeera nga asembeza Muhammad mu mbeera ez'enjawulo. Era yatandika okutema empenda butya bwe yayinza okubeera nga afuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu kaseera kano ebyatandika okumujjira mu bwongo bwe byali bisingawo ne mu kumupangisa okukola bizinesi nga bwe kyali. Ebyajjira mu bwongo bw'omukyalo ono Khadija yatandika okufuna ideas ez'enjawulo mu bwongo bwe butya bw'ayinza okutuukirira Muhammad, era nga yawulira alina kye yeetaaga ku Muhammad eba olyawo ekyenjawulo. Omukadde kano Khadija kwe kusindika ow'omukwano oba mukwano gwe eri Muhammad amubuuze lwaki Muhammad teyali mufumbo. Era ono mukwano gwa Khadija bw'atyo n'ayolekera agende eri Muhammad sallallahu alayhi wasallam abeere ng'atuusa ekibuuzo ekyo. Ono nno olw'obufunda bw'obudde bwensaba tubeere nga tufundikirira biidhini tabaraka wa taala. Ate bwe tutya okubeera nga tutandikira episodi yaffe ey'omwenda, tulabe gwe baasindika eri Muhammad sallallahu alayhi wasallam abuuze lwaki Muhammad si mufumbo byaggweera luddawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.